kwandiriza ku mikutu egyenjawulo. Yes, sir. Atuli ku lunaku olwaleero. Olunaku olwaleero tubadde mu ku unveiling omusambi waffe eyatujoinize Alpha Sally. Nsuubira nti unveiling ewedde bulungi era mumulabye. Era tumanyi nti ebbanga lyengenda okubeera naye mu eno pre-season wetunatuukira ku liigi. Ndoza nja kuba maze okulaba obusoba obuzibwe. Kozi mumanyi nti musambi mulungi. Abademo pro line, abademo goberera, abademo under 20. So nsuubira ekitone akiina era nsuubira nti ayina kyajja tuwongerako ku ttiimu yaffe. Ekisooka nga bwe ngambye nti muto byamumanyimu nti ayina speed mu maaso akuba omupiira mugoolo byetasobola kusanga mu basambi abamu amaanyi agayina n'obuwagazi abuyina. So nsuubira nti wanaabyongera okubyongerako ne tubi perfecting obulungi ajja kuba wenjawulo ku ttiimu yaffe. Mbadde mulaba ku proline ng'asamba mu wings ku left ku musanvu enene ku kumi n'emu naye ekitone akiina but njagezaako okulaba wa wensuubira nti wayinza omufiting ayinza okuba attacking midfield omulungi ekyo njagenda mugezaako naawe ntulabe engeri gy'asobola okuba omupiira mu ggoolo kubanga kyenasooka omwagalako akuba omupiira ogw'amaanyi mu ggoolo so wenaamwongerako ku ekyo subira tujja kuba tufunye kwalite ennungi. Bulijjo twasenga tulaba abantu nga abaana ab'enjawulo nga basayiningibwa batera okujja oluusi ne bazadde baabwe nga bakapa oba nga bamaneja baabwe ani abadde maneja we kuba taata we tetumulabye? Taata we si maneja we, taata we oli muzadde kubanga ebisaanizo tabiina ze kennyini ze naye tuukiridde omwana naera okuba taata we era yamusaliddewo obusalizi naye nga tasi agent we era n'omukusayininga teyabaddewo buli kimu twakikanyiza na mwana kubanga mwana ye akuze emyaka 19 yasalirawo so bira bye twakanyiza ne taata we teyabaddewo so nsuubira bye twakanyiza contract ya myaka 2 with the clause wa aina ekirooto ekyokufuluma Uganda buli chance wenebeze naffe tujja kuba abasanyufu nga atambute. Endagaano zino eno batulizikola nga nkalubo tezinyigiriza omwana waffe. Tezigenda munyigiriza byebintu bye twakanyiza n'omwana byaze nabyo kirooto kye kyadayagaanye kubanga tetulina nnyo kye twamutaddemu. Twayogereza naye ng'omuntu si bya ssente eyaze nga ne ttiimu ajagala. So naffe tetuyinza kubanga tumukalubiza in case waba omukisa. So nsuubira tebajja kubawa obuzibu bwonna. Contract eno ya bbanga ki? Myaka ebiri. Myaka ebiri? Yes, sir. Atusubire Alpha myaka ebiri okubeera nga atuuseemuko nga the striker wa kwange tuyina obaoliawo nga ageze ne ku nsi ez'enjawulo. Kisoboka ne mu myezi mukaaga si myaka ebiri. Ne myezi mukaaga kisoboka. So just tuyina mu confidence naye nga yekkiriziemu akole nnyo kubanga sigamba nti tujja munyigirako liiso. Kyatuwa ku training kye kijja okumuwa mu kisaawe. Temumukuba akatebe nkwira gwaffe ne gufa. Wabanga tatuusekirira na mutindo naye nga kyemanyi nti kusibwa ekyo gy'okuba. Ayina okwefaako ye ng'omusambi kulaba nti ya performing. Ebiyitingana nti taata we yabadde omutwe omukulu mu kumufunira offer. Si bituufu. Nkugambye zeena mukubidde. Ye nandifaali nga wakitaawe nga just ng'omwana nti nina okukikola ki. Kuba omuntu amubyeko yadde agenda mu NEC gyetwamugye. Yadde agendamu? Mu NEC. Gyetwamugye. Oko obugambo obusemba ye eri Alpha ng'ayingira ku ttiimu yaffe empya. Mwagaliza omupiira omulungi ku Express aze mu ttiimu emu ku zesinga amaanyi mu Uganda eyabawagizi ate n'abawagizi kyemmanyi bajja musanyukira ate bajja mupushinga okugenda mu maaso. So ebigambo byonna bijja kubeerawo bingi bijja kuyitangana naye tujja kugezaako byandulira. Match esooka ebireyo ddi? Eya fixture yange efulumye. Tetumanyi fixture ddi bwe yafulumye. Namba ku muzanyi waffe kubanga mwali. Mayi batero basayinira. Nkugambye ekibuuzo nakibagambidde okijja kusinziira ku performance ku training sigamba nti teeka nti kati musayiniza ayina kuba mukisayi. Amannya? James Odoche, head coach.